Kadama agezezzaako okutta omwana wa Mukamawe naye kino ng'akikoze mu kwetaasa kizze kitya era katutunule mu musango guno gw'olowooza kugenda kusingaane. Kadama yanditwalibwa mu kkomera oba Mukamawe yayinza okutwalibwa mu kkomera, naye ffe tukimanyi nti nno mu nsi z'eno omukozi tasinga musango, Kadama tosinga musango, omugwira tolisinga musango. Oyinza okugusinga ng'oyina abo bokka abantu abanene abayina ku bwongo abasobola okusengejja teekako n'okulwanirira nga bayise mu mateeka ate nga ne kye bakola bakitegeera. Era nga mbagamba nnyo nti ensobi bwe ziti temuzikolanga nga bwe mugenda okulya mu butambi buno. Omuntu bw'aba akugambye munnange tokola kino naddala nga Mukamawo oba musajja oba mukazi oba baana bawaka, nga gwe akugambye nze gwe toyingiranga mu kisenge kyange, toyalanga obuliri bwange. Obuliri bwange mukyala wange yayina obwala oba emmere gye ngenda okulya, mukyala wange yayina ogifumba oba abaana bange. Munnange kkiriza ekyo, tebwetuminkiriza. Ne wabaawo omuntu omulala akufosinga okikola olw'okuba oli mukozi, tambulira ku kiri obagambe nze naweebwa ebiragiro ebigamba sikkirizibwa kukola kino bwe kiti bwe kiti, ate nabiweebwa omu ku bakama bange. Ate era ne tubasaba we baba bakuwadde amateeka ag'enjawulo nga omu waakusaba omukolera ekintu omulala n'akugamba nze kino tokinkolera, immediately seeking for help okuva mu kampani lopa ensonga eyo osobole okuyambibwa. Yenze Shila Adita wobo subscribe, yenze kigenda bbanga kitukola bulungi nnyo. Subscribe nga kwata ku notification bell buli video naje ntekayo ebiringa ekutukako bulungi nnyo. Comment box injireka inzigule lwa nsonga neetaaga okumanya bye mulowooza. Wobo comment nze nompa ku magezi nompa bula nonsomesa nompaako ku mawulire agafa eyo, tusobole okugatuusa ku bannaffe ng'okutumirako ku bannammwe byonna tujja kuba nga tubikola. Katubatwaliko mu katambi ka mwana muwala ono gwe bagamba nti nno agezezzaako oba yasse omwana wa Mukamawe, ate era tubere nga tukomawo. Nagwokya ate nga gatiisa. Bannammwe ne w'oba ne Mukamawo ng'akwagala ebisukka tomwesiganga, ne w'oba naye ng'omwagala ebisukka ng'akwagala ebisukka tomwesiga. Nze n'omukyala wange wa Wano namulabirawo. Kati bakyala mbabuulire, we natuuka wano kama wangu omusajja yampita n'angamba saagala oyalenga obuliri bwange, saagala oyingire mu kisenge kyange, ogwo mulimu gwa mukyala. Konze kale ssebo mpulidde nga n'omukyala waali. Kati omusajja ng'ajja nsanga njala obuliri anti omukazi anfoosinga, agamba omusajja tannaba kujja yitawo mangu, ate munnange naakola ki? Nenkolaki? Nengenda okwala obuliri. Kati omusajja oku nansangayo nangamba fuluma, musajja yabadde taliwo, n'okujja omukazi yabadde yeerabidde okuggalawo oluggi, yabadde alooza oluggi luggala. Omusajja anaatuuka akonkono omukyala anfulumya ekisenga guyingira agulewo oluggi. Oluggi lwabadde siluggale, kirabika akaana akato ke kaalugudde. Omusajja ng'ayingira ava ku mulimu, okutuuka ng'asanga mukazi we mu sitting room, omukazi n'amubuzaabuza. Nze nga ndi eri mu kisenge siwulira, omusajja n'agaana n'asigala ng'atambula. Okujja n'asanga mu room nga ndi mukwala obuliri, n'angamba fuluma, ne nfuluma. Najja n'asikambula mukyala we enviiri namusikambula enviiri ne bayomba, nayombesa omukyala namugamba gw'okola gumu gwa ssimu, ndaba ogaana Kadama essimu, kyokka gwe nambeemu mu ssimu, olaba n'emmere ogifumba n'esirira lwa ssimu, kati n'obuliri bukulema okwala. Mbebyo bye nayombanga naawe ne Aisha, balina omukozi nga munnayuganda bamuyita Aisha. Mbebyo nayombanga naawe ne Aisha nga mukazi wattu yayala obuliri, obuliri ekisenge ky'omukyala kya bbaawo tokiwa kitiibwa, gw'olina okwala obuliri. Ne bayomba kale munnange ng'omukyala akola ki? Ng'omukyala akitereka. Abanyiize ng'omukyala asirika akitereka, kyokka omukyala obusiru bwe neyeerabira nti yeyangambye ngende mu kisenge nkole ki? Mwalire obuliri ate n'anyiigira nze. Naye mbabuulire kye yakoze. Kati leero ku makya bayombye jjo, naye era omukazi ono mutemu kati mutidde. Leero ku makya ekiro yagenze out, yagenze ewaabwe n'akaana akato, ne bakomawo awo ssaawa nga 10 ez'ekiro.
bayingidde ne mbawulira gundi durabu ye eri mu rumu yange mwateeka abbaayaze nayingira n'ajjamu abbaaya nayambala naiti nagenda mu kisenge ky'okwebaka nga nze mpulira kati leero ku makya akedde omanyi okkeera nandaba eri mu toyireti yange nga ndi mu kuta toyi n'avaayo n'ajja mu ffumbiro kati bwazze n'akwata soda atera okungulira soda n'akwata soda n'ayiwa mu magiraasi n'ayiramu ono omwana omuto n'ayiramu abaana tebasomye bo abawano abazadde baabwe bayomba enkeera tebasoma kati n'ayiwamu soda n'ayiwamu olwamaze na nze ne nzija kati nabadde ngenda mu toyireti yaabwe jjukira mba ngenda engeri eyange mmaze ogikuuta kati jjukira mba ngenda mu toyireti yaabwe mpita kumpi n'effumbiro kati mba mpita mu ffumbiro ngenda okulaba omukyala akutta empiso wallahi omukyala abadde ali muku akuba mpiso mu soda w'amaze omukubamu n'ennamba akagiraasi kamutaddemu n'akaleka awo mu ffumbiro n'ampita n'agamba yangu okuta toyi sodawo wuno n'agamba basooka olinda okuta toyi jangu onywe sodawo n'agamba kale ye n'agenda mu sitting room jjukira amaze okuwaaki amaze okuwa omwana amaze abaana bamadde ali bubi naye katonda ansonywa ekintu kye nkoze nange nkikoze lwa kwetaasa ate naye mmulumye kati nze kyenkoze nkomyewo omwana soda gwamuwadde amutadde kamezi omwana n'atandika okuzanya kati nze kyenkoze kutte soda owange nasooka mukyusiza mu kikopo ekirala n'owomwana ne mukyusiza mu kikopo ekirala kati kyenkoze ono owange ne muyiwa mu kikopo ky'omwana mu kikopo eky'omwana kyennyini omwana we kati ne nkwata soda yandibadde ow'omwana ne muyiwa n'akagiraasi akabadde akange ne nsooka nkakuuta bulungi ne nkasiimuula ne njiwamu soda ow'omwana eyandibadde ow'omwana ne mulaga nti ŋŋenda ne ntuula gy'ali anti alaba akagiraasi kali kennyini kanteereddemu ne mulaga nti ŋŋendera ddala ne ntuula eri gy'ali ne ntuula kumpi naye ne nnywa soda ne ŋŋamba oba onnyongereko nagamba oyo akumala nagamba kale omulala ojja munywera ku mmere naye omukazi abadde ampadde obutwa omwana w'amaze okuzanya jjukira abaana anywa n'ateekaawo n'adduka n'azanyamu awo n'addamu n'anywa omwana anywedde omwana akolodde n'akolola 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 omusaayi nakola omukazi ne muyita ne mugamba omwana abadde ki omukazi n'atandika ottintima nagamba soda omunywedde ne ŋŋamba kiki ekiri ku soda soda wuno munywedde kiki ekiri mu soda ne ŋŋamba tewali omukazi n'atintimako ngatamanyi nti nakimukoze bannange mukama nsonyiwa omwana talina musango naye kawulire obulumi abazadde bange bwe bandiwulidde nga bampadde obutwa nange nnina abaana abeetaaga maama waabwe baana mmwe omwana bamututte mu ddwaliro naye embeera mbi bakubidde taata we ku mulimu embeera mbi ne kakati tebaliiwo baana mmwe babakubira mukyala we wanesimu omukazi obutwa bwe yabadde ampadde nga buno obutwa obukutta mpola naye yabadde ayisizza ddoozi nga mpadde bungi kati obutwa jjukira mbuwadde omwana kati omwana bumususeeko babakubira omukyala wa wanesimu ne bbaawe omwana afudde bannange baana mmwe omwana wabenda afudde omwana wabenda afudde baana mmwe bamaze okugamba omukyala bamaze okumukubira essimu mbadde ntudde naye jjukira n'akatuuka ndi mupyewuwe ngenza okulaba ng'essimu emuva mu ngalo kakuba omulange najja n'ankwata n'apahaaga n'anyweza nnyo
Nemubuuza nnyabo kiki obadde naamba naamba Sultaani afudde naamba Sultaani afudde naamba omuzimu gw'omukazi gussa omwana waagwo naamba Sultaani afudde mpulidde nga nzenna nzigwawo baanamwe mpulira ntidde omukazi afulumye yambadde abbaya n'agenda nebbaawe omukazi n'angamba nzigalewo oluggi newewajja nisimuggulirewo kansuubira obutambi obwo bubatuuseeko bulungi amaloboozi ago ge muwulidde tegali fabricated oba tetugajingiridde bujingirizi wabula nnyini musango nnyini incident yavuddeyo n'atuba nga atukakasa era n'atubuulira biki ebyo ebigwa mu bulamu bwe iffe tusalawo obusaze ku sharinga information eno nammwe lwa nsonga tetwagala muntu mulala kubeera nga akigwamu tuba tubabuusa nga tugezaako obbabuusa mu bubuuka obutego ng'obwo bwe buba nga buzze ku mmeeza yammwe oba eyo gye mukolera nga ekyefaananiza ekito kigezaako okujja omanyi otya bw'oyinza okuteguka mu seppiki eno nze nsiima mbagamba nti abantu bano be tukolera babbuba nnyo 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 okukira obabbuba bakama bamwe abakyala balina ebbuba ye muntu y'omu akozesa ensobi ate ye muntu y'omu n'agezaako okubanga ensobi agiteeka ku gwe muganda waffe ono mukama w'omusajja yamugamba toyalanga buliri bwange ate era sikusanganga mu kisenge kyange ekisenge kiyingibwamu nze na mukyala wange ekikwatagana mu kisenge kino mukyala wange yakivunaanyiza wako gyalina okulongoosa gwe kiki ekiba kikuyinula ekiba kikusigula ogenda olongoosa ekisenge yes mukyala mukama w'omukazi agambye lwampako yino kirongoosa mugambe sijja kirongoosa musooke mukkiriziganye ne baba lwa nsonga oli aba n'ensonga lwaki tayagala mukozi mu kisenge kye muwulirizenga tayagala mukozi mu kisenge kye omukyala olwalaba ebintu nga biriwo ebityo batabudde obutwa bagenda kubuwa omwana muwala ono omwana obutwa teyabukyusa n'abuwamu omwana wa mukamawe okukakana ebintu nga bizze bubi era bwe twogerera tetumanyi kigenda kuvaayo omwana w'omu maka agenda kufa oba agenda kulama ye kati wano mu insidenti eno ani gwe tulina okusalira omusango omusango tugusalire mama oba omusango tugusalire Kadama naye nga jjukira tubagamba nti nno bw'oba okolera abantu babiri nga bonna bamukamaawo mukamaawo omukulu ddala ddala asingira ddala ye mukyala deni n'omusajja mukamaawo kuba abasinga musasulwa basajja omusajja bw'akugamba tonkolera kino making sure you don't do it ate omukazi w'akugamba gwe kikole ng'ate oli akugambe tokikola kiba beta bonna n'obanyooma ate era oloperewo that incident ku kampani obeerenga oyambibwa otherwise ojja kubanga teweewala bizibu nga bino kutuukako yenze shila adita kamanye endowooza yo nga weyambisa comment section akatambi kano kaba kakunyumidde tokayitako teweerabira kumpa thumb up ate era mpaayo ne ku mutima yita ne banno abalaba beerenga batwegatako embagala nnyo see you tomorrow.